kulaba kosa n'okugoberera. Calvin. Yes sir. Nesimi okubera kono nawe. Nange ndi musanyufu okubera ku Ugandan lifestyle. Okay. Bakola kyamanya basabe tuogera mu nkola. Omukama batuwera omukisa. Kirungi. Njagala osooke obulira abantu. Butyawe bayinza okufuna. Onkubira bukubizi direct bw'oba Uganda. Gw'oweebweru yita ku WhatsApp. Mbajjukiza nnyo ennamba zange butatagalira mu namba za muntu mulala. Okay. Ate baba fereo gamenti nze. Gwe kuba ku 075-798-6069. Ojja kunfuna butereevu. Bw'oba olina kizibu yita ku WhatsApp, yogera kampani yakutwala ebweru. Ngeri gy'oyagala tukuyambemu. Okay. Kwe tuli services zaffe za bwereere. Oyagala genda bweru kola mirimu gya njawulo, bwa sikaali byaki ebyo byonna. Tuba nabyo mu bujjuvu. Kale sebo. Katono nnyo nga nina ensonga gye njagala okubuuzaako. Ensonga ya passport. Ng'ennaku z'omwezi nnya, omwezi ogwokuna, omwaka ogujja. Passport zonna enkadde zigenda kuvaawo waddewe za East Africa. Ekintu ekyo banno bakitegeddeko abali ebweru. Passport za Uganda tuzze tubayimbirira abakulu abo ebbanga ddene. Okay. Okimanyi bulungi ndi omu ku muntu eyeemulugunya ennyo. Ku ngeri abana Uganda bafuna passport gye bayisibwamu. Muntu n'asimba layini okuva ku internal affairs paka Luzira. Muntu yasasudde emitwalo gy'ana mu etaano mu banka ayagala express. Mitwalo gy'ana mu banka ayagala express. N'asimba layini musana n'ayisibwanga ekyonzira. Ompulira nnyo nga neemulugunya ku nsonga ezo. Era abakulu abo baakyusaamu. Ne batandika okuvaliwinga ku ssente ze babawa. Bateekayo kutu ne bawulira. Ne bagamba Kayanja yatugambye atya. Yes. Itaano affairs nali nabanyiigira nnyo. Naye ate ka mbeebazeemu. Bangambye nti kati abafuna passport bazinona kyambogo. Ebyo bye twagala. Nene mukola omujjuzo ku bantu ababawa ssente empitirivu. Agenda okufuna passport, agenda okwemulugunya, yaleese omuzadde, bonna ne basimba layini yeemu nga balinga abaakajja ku internal affairs. Okitegeera bulungi. Ebyo kati bibalemye okuimprovinga nga bwe tubyagala. Buli kimu kyonna mukikola nga abatafuna ssente. Internal affairs teyina kye yeewolereza. Ssente abantu baziggiwadde mu mpeke. Okitegeera. Okuleka bavayo batunyonyole ssente zino ziragawa. Okitegeera bulungi. Kubanga omuntu akwata ssente bannayuganda tebakyasasula na passport is ordinary. Basasula express. Okitegeera. Obulumi obwa appointment zammwe bo baabugumira. Kubanga kati wante wakyali ne express. W'osasulira ssente mu banka ate n'olinda appointment omwezi mulamba maaso abo Uganda wetuuse. Okitegeera bulungi. Olwaleero tokyayinza kufuna kizibu ne kikugwako nkyanga oyagala kugenda bwe. Nga bwe kyali. Abakulu sebo osooka ku appointment. Okitegeera. Naye embeera eyo wadde omuntu kale asoose ku appointment. Naye atuukidde mu environment ki. N'oyimirira ku geeti abantu bafeitingira wali baana bava mu byale. Njala ne balumira omusana gwokya. Basirikale bamwe tebalina mpisa omuntu n'agumirwa akamanyiro naye nga yasasudde emitwalo gy'ana mu banka. Anti bagamba nti omuntu amanya traveling amwezi gujja. Ate n'ayagala passport agifune guneeno. Yes. Lwaki nga nina ssente zange mu nsawo. Oyina kikola mabega. Ensi yakyuka kati ya digito. Njagala lwenjije ngende ne passport ya kyetaagisa ki. Okay. N'amawanga amalala bwe gakola. Okitegeera. Echa passport y'enkadde. Olwo lutalo internal affairs tujja na kugisuwinga mu kkooti. Okuleka ng'etukwata ssente zaffe ze twasasula okusooka. N'ezituddiza oba n'ezituwa buwi passport empya. Okitegeera bulungi. Nze ng'omuna Uganda sina w'enfiirizibwa mu pulogulaamu zammwe empya. Anti baalaze nti luli eringa olisooka ofuna ebbaluwa ya LC yaki kati w'applyinga online. Yes. Ne bw'oba w'applyinga online twogera ku cost C. Gwe bw'oba ng'amba nfune passport empya eya East Africa ng'enkadde gye wampa kyatambula emyaka 10. Ombaliridde otya? Kubanga neno jompe ya East Africa tompa ya bwerere. Loso ogisindika eribbo. Yes, kati government yeveeyo. Either tukompensating oba. Kubanga ate tekyandibadde na kyabuwaze. Programu zaabwe ez'enkyukakyuka. Bandibadde basomesa abantu passport ya East Africa enyamba etya. Okitegeera bulungi. Okay. Enyamba etya era omuntu ateekemu ng'ayagala. Si tiyandibadde teeka nti passport za mwezi gwako oluvannyuma lwa myezi mukaaga. Endagaano yaffe nammwe akatabo kalaga myaka 10. Bassebo ne bannyabo n'akatambulako emyaka 3, myaka 5,
mu emyaka emirala jadzewa ne enteka tekeno bajanjula mu 2019 ne watandiko chikola ko mu 2017 emyaka enate jimala muntu kweteka teka kuchi omanye banga lye namalanga nete kateko kufuna katabo mwampa ka bwerere kasente zino passport batu wetu za bwerere fa bayine enkadde kubonde twateka mu nenga chine ngeje chikendo yamba mu kubantu Nkubuwaze nene ngwange dala lye njagalo genda mu lya East Africa. Ombulira. Ombulira. Passport yange njikoze sakuva Uganda kugwa walala. Denmark wazi zizayiro. Ndiko genda ko Sudan. Asigenda yera sagala. Ate wale Kenya. Bwendi banjagala ndigenda yo. Naye ati nkugamba omuntu atanaba na kirowozo lwaki mu kimuka ka. Okay. Gwe mamba mwachi usenchuka chuka za mwene muleta passport season. Tetufuddeyo era tuzagala era mwebale nnyo bakulu. Na ye kosti sikubanga tuwateka mu kusoka mu passport si za fee. Bwemba nakwate mitwala anane nga sasula mu banko. Ngamba otyadda mosa sulana nga ne passport tena gwako. Kati gwe kyoyagala babeerenga abalinyuwalinga. Omuntu yenna yenna bwe baba bajjewo passport si zino. Abantu abalina passport si zaabwe nga zikyatambula. Zisigale nga zitambula. Abo bokke ziweddeko be baba balinyuwinga babawempa empya. Bwe muba mukireeta nga kyabuwaze mutuweza bwerere. Titu ina sente. Okay. Tunaba mukufirwa pakadi. Ne ate choli mukuteekawo nchiraba. Omuntu enkulakula na webeze lwacho bogiziza. Asina ziza nkulakula na. Owino kilizofirwa. Kale mukulakulanyiza passport za mwenze nkulakulanyi. Okay. Gwe musaba sente endala. Kuba yesu government yetu gamba nti passport season tuino ziri nyo winga. Nenga tuine enkadde. Jukira tuine enkadde zikyali valid zikyatambula. Ezikyakola. Okitegeera? Passport season zikyakola jukira kalagane ka miaka 10 nze nakajitambula ke 5 nayo gongamba nti walese ye ya East Africa atenzire munte ke mu sente naye abantu abali bagamba nti oyinzo bagamba kino tichukola nga goine mpya nze nkubulira nze sirina mpya passport yange enkadde era nditambulira ko njagala rumu bagamba nti bazije ola oba tetuite huko kisaa ombalizo nichi aina passport enkadde tagenda kuda mfuna andi chengu gamba tatulina sente zirinyuinga passport season okay. Government ya Uganda tuyambe. Faba ina passport senkade. Nge miaka tejina guwa koje tuwalagana na bu miaka 10. Batuwe mpia kusente za abwe. Iye, tatu tunafirizi wapakadi.